Essomero lino erya Bamuzibe ery'emisanvu Special Needs Education Unit lirina abayizi asatu nga bava mu disitulikiti ezeetoolodde Masaka n'emiriraano lisangibwa Bukomansimbi abaayo basobeddwa. Tugenze okutuuka ku ssomero lino ng'ebitabo, empapula oba braille abayizi abalina obuzibu mu kulaba ze bakozesa okusoma ng'enkuyege zaazirya. Kibuyaga ono yasembayo nga bwe mwawulirako nti yakuba ebitundu ebisinga mu ggombolola y'ekibinge. Naffe yatuyitamu era ekizimbe kino yakibambulako amabaati. Kakati ffe twali tumanyi nti ebintu byaffe biri safe, naye tugenda okudda ng'enkuba ebikubye, ebimu enkuyege ezibiridde ng'era bwe mubirabye. Abasomesa nga bakulembeddwamu Anne Florence Nakabuye, ng'ono naye Muzibe atubuulidde nti kati boolekedde olusozi Gambalagala nga tebalina we batandikira. Katujja kugira nga bwe tulinda ekiddako, nga bwe tusaba ku bannaffe bwebatuwa ku bitabo bye balina, tukozese manual braille nga bwe tulinda ekiddako, naye ng'okusoomoozebwa kwekwo. Nakabuye asinzidde wano n'asaba abazadde okuzzaayo abaana ne ssente. Naye mbadde nsaba nti abazadde aba Special Needs Education mwebeereremu, kubanga bwe mutaleeta ssente ze zibeezaawo, ze zisasula omukozi abalabirira, ate era n'okubagulirako ebyokulya. Bano kati baagala buyambi. Ekadde gye tubadde tumanyi nti buli lupapula lubadde lugula 1,350, nga rimu egula 900,000, katoni nga ya 500,000. Tugezezzaako okwekubira enduulu mu bakulembeze ab'enjawulo basobole okujja okutuyambako nga ku kizimbe kino. Kale abamu tuyinza okweyamba yambani kuba tulina audios abamu naye tezimala, tubeetaaga obuwandiike kati bajja tuyambako. Ate kasanda ng'ebula ennaku ntono okusoma kuddemu, abayizi okuva ku mwalo gw'e Bugolo bandisanga ekiseera ekizibu okutuuka ku masomero olw'enguudo embi. Enguudo ezimu zibooza amazzi ng'abeeno bagamba nti beetaaga ssente okusomoka amazzi gano. Ine kubo sina sete sabala gasabala mazigano neri atoliryo enkumi nyanzi je wanza atakola aba ina akasente basobola kupangisa ya mayumba ni babera mayumba ni batasobola kuddeno walu abalumirizo okufirwa abenganda zaabo olwengudu zino nabona nabakazi byembuto kate batufire ko juzi naziko mwana wange kurwe kubo kubo rino tunyuramo insiko njerere. Bagala gavumenti baduukirire ku nguudo zino. Tutandise kufuuka nga njobe, tusomoka amasomo ge tulinnya mu malinnye, maato tetulina ssente, tugasaabala, bakazi baffe bafa nga bagenda okuzaala. Batuyambe, tusaba gavumenti etuyambe, esessira ku myalo, egikolera amakubo, kuba nabo bantu, gye tuli bangi.